bweza nnyo bweza ddala atenderezebwe nnyo liiso ddene eddunda Namugereka Kiwa Mirembe amawanga gonna gamusinze nga mubuwangire bwago ye nga bwe yagereka. Akati waliwo ekibuuzo ekigamba nti waliwo enjawulo wakati wa Muwanga Enseke ne Muwanga Ekaligwa. Kakati nga bw'onoolama nti bwe ndifanga nziikibwa nga Kyaddondo naye ng'obeera ng'obeera Kayunga noga nti bwe nfanga nziikibwa nga Kyaddondo. Kakati Ekaligwa kali kaba akaba okitegedde. Ekaligwa ye wali amasiro ga Muwanga ow'omwaliro gwokubiri. Ekaligwa gye kaligwa akaba kubanga Muwanga yali atudde mu Bwakabaka bw'edda obw'Emisambwa, Obwakabaka obulina obuyinza nga si buno Obwakabaka nga buli Abakabaka bano nti Kabaka Muteesa nno. Bano bakabaka abaffe ab'ensi be bano abaffe bakabaka baffe abatukulembera nti Kabaka Muteesa, Kabaka Walugembe bwe bityo. Naye twogera ku Bwakabaka bali abaali batudde mu buyinza bw'Emisambwa naye nga omwaliro gwo ogwokubiri gwali guzaaliddwa mukazi okwava ekigambo olubale. Olubaale, olubaale bbanga, olubaale omuva ekintu lubaale eryo bbanga. Olubaale lutegeeza omwaliro gwa lubaale ogw'olubereberye. Akati muvaamu ekintu lubaale. Lubaale atudde mu buwakatirwa bwa mirundi ebiri. Lubaale, waliwo lubaale atudde mu mwaliro gw'obutonzi ogwa Zimalayika ogw'olubereberye entonde obutonzi. Ate ne wabaawo olubaale ow'omwaliiro ogwokubiri ogw'okubuzaale ewaka ewaffe. Omwaliro gwokubiri era gukulemberwa bajjajjaffe mu bw'Emisambwa n'omwaliro ogw'olubereberye era nagwo gwa Misambwa. Omwaliro ogwokubiri ye lubaale yazaalibwa omukyala. Olubaale lw'omukyala oba tugambe nti akasolo k'omukyala luyitibwa olubale. Ku lubereberye lwayitibwa olubale, akasolo k'omukyala. Kati omukyala abaana be yazaala Emisambwa egy'olubereberye gy'abakolako amakka gaagyo. Kati nga gwe bw'onoobeera awo noga nti lubaale yannonda, lubaale anzikako, lubaale w'ekika. Kati abaana abasooka okuzaalwa mu lubereberye lw'okuzaalibwa abaafunibwako amakka g'emyoyo gya Zimalayika ez'olubereberye nga bw'onoga nti Kibuuka Omumbaale yazaalibwa mukyala, nga bw'onoga nti Mukasa yazaalibwa omukyala n'azaala Mukasa kitaawe ye Wannema azaala Mukasa Musoke Kiwanuka. Nga bw'onoga nti Ndawula ow'omwaliro ogwokubiri eyazaalwa omukyala nga lubaale bw'anaabalonda mu kika naye nga amaanyi ago agabasseeko okubalonda mu kika maanyi ge mutalaba. Kati omwana oyo akkiddwako Emisambwa n'abeera ng'abula ng'akola ebyewuunyisa. Ekivaamu n'akolera ddala eby'Emisambwa, oluusi n'abula bubuzi, oluusi n'afa naye ng'abadde abula, abadde akola ebyewuunyo. Kati olubereberye tulina omwaliro ogw'olubereberye ogwa Zimalayika entonde obutonzi ogwagabanya obuyinza ku mwana omuzaale. Kati ekigambo lubaale tukirinamu emirundi ebiri. Lubaale kitegeeza olubaale olw'olubereberye. Waliwo olubaale ow'olubereberye owa Zimalayika ne wabaawo olubaale ow'olubale olw'omukyala. Gye myaliro ebiri, omwaliro gw'olubereberye n'omwaliro gw'okubuzaale. Okitegedde, omwaliro gw'olubereberye gwe gw'obutonzi ddala, omwaliro gw'okubuzaale gwe mwaliro gwe tusamirira eka. Era omwaliro gw'obutonzi gwe gufuga omuzaale. Omuzaale tugusangamu abaana bano nti taata yazaala abaana, sengaffe yazaala abalongo, jjajjaffe yazaala abalongo, gundi yazaala abalongo, bwe bulongo bw'eka obw'okubuzaale. Kyokka obulongo bw'obutonzi bwe bufuga obw'obuzaale. Obulongo bw'obuzaale bukolebwa omusambu oguyitibwa lubanga.
ozaala abalongo babeera nga muzeeyo kubatereeza mugenda mu nsuku ne muteekawo emyaliro ne mukoola abaana abo ne muleeta obulera bwabwe babiki. Abo be balongo beeka ab'oku buzaale. Abalongo ab'omwaliiro gw'olubereberye ogw'oku butonzi be bano nti mayinja, emisota, engo, enkima, enfudu, ebyennyanja, kitegedde. Abalongo abatonde. Abalongo abatonde be bafuga ab'obuzaale. Omwaliiro omutonde gwe gufuga omwaliiro gw'obuzaale. Kitegedde. Kakati Muwanga owoolubereberye waali ne Muwanga omuzaale kati gwe twogerako, okitegedde w'omwaliiro guno y'ayina amatwale Enseke n'Ekaligwa. Ekaligwa kaali kaba nti gye Kaligwa akaba ka Muwanga nga bw'onookola ekiraamo nti nziikwa nga Gindi, okitegedde, kaagwa Kaligwa era ekyalo ne kiyitibwa Kaligwa. Okitegedde. Muwanga bw'amala okukisa omukono omubiri gwe gwaziikibwa Mulamba n'akaba kaakwo. Naye abaaliwo bo baakimanya lubereberye era ne bajja nga babeera bakyogera nti ne bwe buli baddi akaba ka Muwanga yagamba Kaligwa Gindi, kaliziikwa Gindi, kubanga abantu b'edda babaziikanga emirundi ebiri, naddala abantu abaabanga abakulu ennyo mu bitiibwa ebyo eby'obwakabaka obw'emisambwa n'obw'ensi ne bano bakabaka abaffe. We baaziikanga ekiwuduwudu ky'omubiri baakijjangako omutwe, omutwe gwe guyitibwa akaba, akaba ne katwalibwa Egindi gye yayogera. Kitegedde. Kati ono gye yateekebwayo yenna ng'akaba ke tebakatutte gye tuyita Ekaligwa. Kati eri yali ŋŋombo nga bw'onoga nti Kampala, ekibuga Kampala, ani yakituuma Kampala? Nti Kampala zaali mpala, byali ebisolo ebiyitibwa empala nga bibeera mu kitundu ekyo nga kingi. Kati abayizi nga bagamba tugende tuyigge empala, okitegedde. Kampala kyava mu kigambo empala. Oba mukitegeera ekintu ekyo. Kati erinnya mpala bwe kyeyongerwako Kampala naye nga kivudde mu nsolo ezayitibwanga empala okubeera nga mu kitundu ekyo nnyingi. Kati bano abaagambanga nti ne bwe buli baddi Kaligwa eyo, yayogera nti akabaake Kaligwa eyo, wadde bamutadde eyo bamuteresa eyo mubiri gwe, naye yagamba nti akabaake Kaligwa Gindi. Kati ne muvaamu erinnya Kaligwa, Muwanga ow'Ekaligwa, okitegedde. Era lwava olwo akabaake ne katwalwa Ekaligwa. Ekaligwa ye wali amasiro ga Muwanga. Akati Enseke kyali kyalo okubala Enseke, nga yeewasennyebwa Enseke abalangira kwe banywera omwenge. Muwanga n'asiimayo, era bw'asiimayo n'akubayo olubiri. Weewaawo nti olubiri olwo ng'abatunda amataka we babeera, kati kyasigala kizinga naye ng'era kiri ku lusozi. Waggulu waliwo olusozi, wansi nsi wano we waasigala akabira ke. Kyali kibira nga kinene nga kimaamidde ekyalo ekyo nga kibira. Ndawula mwe yasiima n'akuba olubiri. Kati ng'abalyammere be babeera bazze basaanyawo ebifo eby'ensonga, kati ekibira kyasigalawo naye nga kazinga, okitegedde. Akati Ekaligwa, Enseke tewaliwo masiro ga Muwanga, wabula Enseke waliwo ettwale lye n'amaanyi ge weegali n'obulongo bwe. Kitegedde era amaanyi weegali agajjudde, era bw'ogenda n'okolerawo emikolo bulungi nnyo, era ebifo weebiri, ebyoto weebiri, embuga weeri. Naye ekifo ky'Ekaligwa, Ekaligwa oba ekyalo ekyo Kaligwa, oba abantu tebamanyi nti ye wali akaba ka Muwanga, gye kali. Ate abantu basobola okuba nga tebakimanyi. Kaligwa kaali kaba, era Ekaligwa waliyo amaanyi gennyini agateredde era agakkalidde. Kakati Muwanga y'omu, tebali ba Muwanga babiri, Muwanga y'omu, okitegedde. Muwanga y'omu ng'oggyeko kitaawe azaala Muwanga eyayitibwanga Wanga. Waaliyo omusajja ayitibwa Wanga yazaala Muwanga. N'olwekyo
ebyawanga tebyagenda nnyo mu maaso kuba obuyinza yabwejjako n'abuwa Muwanga nga ye amaze okukaddiwa nga n'okulaba takyalaba. Kati Muwanga teriyo Muwanga wa kubiri, ow'e Kaligwa, ow'Enseke be bamu, ali omu, omusambwa gumu Muwanga. Weewaawo akuume liiso ddene eddunda Namugereka Kiwa Mirembe, yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.